Ayi Mukama Katonda wange, gwe yatonda eggulu n'ensi, nkwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu ky'ompadde, era nkwebaza ku lw'olunaku luno olupya lw'ompadde, olw'omukisa mu bulamu bwange. Ekisa kyo kingi gye ndi buli lunaku era kipya, era ndi musanyufu ku lw'omukwano gye ndi gw'olina, Ayi Katonda wange. Ayi Mukama Katonda wange, nsaba olunaku luno onkulembere yonna gye ngenda okutambulira, era ompe ekisa ntambulire mu makubo go. Onzijuze Mwoyo wo Omutukuvu, olwo buli kimu kye nkola mbeere nga nkikola mu kubeerawo kwo, Ayi Katonda wange. Mpa amaanyi, ompe n'amagezi, nsobole okuyita mu buli mutego omulabe wange gwampangidde. Ababi bange, Ayi Mukama Katonda wange, nsaba ompe n'amagezi nsobole okukola okusalawo nga ggwe bw'oyagala, so si nze nga bwe njagala. Ayi Taata, ku lwa ssaddaaka y'omwana wo Yesu Kristo kye yakola ku lw'ebibi byange, nsaba ssaddaaka eyo ebeera omusingi kwembeera ntambulira olunaku olw'olwaleero n'ennaku zonna ez'obulamu bwange, nsobole okukola obulungi by'oyagala. Nnyamba ku lw'ekisa kyo, Ayi Katonda wange. Nsonyiwe abalabe bange bonna bondaze, abankoze obubi, mpa ekisa mbasonyiwe, era nange abo bonna bendaze obubi nsaba bansonyiwe. Nnyamba mbeere ekitangaala era ow'omukisa eri buli muntu yenna neetoolodde, bawulire emirembe nga bali nange, ate nange mpulire emirembe gye bali. Kuuma omutima gwange n'obwongo bwange okuva eri buli maanyi gonna ag'enzikiza n'ebirowoozo ebitali bya bwa Katonda. Nkuumira ku mulamwa era nga ndi ku mulamwa ogw'olunaku olw'olwaleero eri buli kimu kye nnina okutuukiriza olwaleero. Ayi Katonda Taata, yimusa famire yange, yimusa abaana bange, yimusa mikwano gyange, yimusa abantu benjagala ku mutima. Nsaba obampeera omukisa era obateekeko n'obukuumi balemefuna kizibu kyonna, era obalage n'amakubo amatuufu mwe balina okutambulira. Nsabira abo bonna ababonaabona, abalwadde n'abayita mu mbeera etaweesa Katonda kitiibwa. Ayi Katonda wange, nsaba obakwateko, abalwadde bawonere ddala, abatalina obagabirire ddala. Nsaba onkozesa eby'amaanyi, ompe obugabirizi, nange ate nsobole okuwa abalala omukisa nga mbawa, nga mbagabirira. Ayi Katonda wange, weebale nnyo Ayi Katonda wange ku lw'omukwano omungi gw'olina gye ndi ogutakoma. Leka omukwano ogwo gubeere eri baganda bange, bazadde bange, abaana bange, mikwano gyange, ne buli kimu kyonna kye nkolako n'emikono gyange gino kirize kiraba omukisa. Obulamu bwange leka bubeere bujulizi bwo, era buli kimu kye nkola nsaba ekitiibwa kyo kirabikire mu nze, kirabikire mu magenda gange, kirabikire mu bulamu bwange ne mu buli kimu kye mba nkola. Mu Beebuleyya essuula ya 11:6 egamba nti ewataba kukkiriza tekiyinzika
kusiimibwa, kubanga ajja eri Katonda kimugwanira okukkiriza nti Katonda waali. Era nange ayi Mukama Katonda wange, nzikiriza nti buli kimu kye nkusabye okimpadde. Era weebale nnyo, weebalire ddala. Nkwebaza ayi Katonda wange, era ekitiibwa n'ettendo bidde gy'oli, bidde gy'oli. Era essaala eyo ngisabye nga mpita mu mwana wo omu yekka, Yesu Kristo.